taata ye Gabdieri Kirabira Muhammad Gabdieri obwedda nirabidde n'okikubuuzaako kubanga taata wange mukatuliki era ne maama wange mukatuliki era nasinga kusomera mu masomero g'abakatuliki kirinako kyekyanyamba kizaaliranwa taata wange naye baamuwaayo mu bukatuliki nga wadde kitaawe jjajja wange ali Katende musiraamu era famire esinga yonna nsiraamu naye kati era kyekyo kyovudde olaba nga ekijja kyaffe kiriko ekyabasiraamu n'ekitali kyabasiraamu era zezo famire eziwangaala kati nze toyinza gamba nti bwe naakulira nti oli Robina nti oliko ekikyamu nti mutabani we bw'anajja n'awasa Robina ng'omugambo oyaddeyo oba muwala we bw'anaaleeta abaatuyambye nnyo okutuleeterayo ne Robina abaatuyambye nnyo atugaziyizizza so tuli open family. Tumudde nkugamba oba neebuuza nti abantu basinga agamba nze bwe ntuukako eyo okudda eno kizibu siraba kinziza otuuse South Africa ensimbi ofuna ate okomyewo mu nsi gye etaliimu mirimu mbuna ssente abantu abasinga bwe balowooza oli okugamba nti ekitundu ekyo kikalu oba ensi eyo njavu obwongo bwe bwe bubeera obwavu oba bwaga nti awo wakalu ye yaaba omukalu kuba nze nkulaze nti buli wamu wonna kyenjagala okukolerawo nsobola okikolerawo naye nga South Africa sente zaaliyo era nagendayo kukimayo kintu kimu capital kati yeye enjawulo abantu gye bataawulawo n'agenda wabweru ng'alinga agenza okubeererayo kyovudde olabe twagala bulamu bulungi twagala mashini gye zooleza engoye era beebo abaagala okuzimba apartments ne bazinga emikono naye abantu abalala balimira omuceere China n'abalala balimira kasooli Kenya n'abalala balimira amatooke ekiwago kimu 3 naye nga bo bazinze emikono balimu AC balaba TV nagenda era bwe nawulira nga capital wange aweze nali deputy principal wali omubaliridde emyaka nti ngenda kolerayo mwaka gumu oba ebiri 3 gamba nga buli mwaka nagulanga emmotoka nenjireeta kuno ate nagulanga nkozi sikwejalabyo nagulanga nkozi nagulanga eyange ey'obuyonjo ndi muvuzi wa BMW na Benz eyange ey'obuyonjo nengulayo pickup Nissan patrol van nenjireeta kuno nenjitunda nenzirayo ne kavu wange neyongeza ku motoka eyange ey'obuyonjo nengulayo n'endala naleetanga kuno emmotoka Peugeot station wagon pickups nga nzitunda nenzirayo ne kavu wange nenzirayo kati era kyali effort ya kuzimba capital paka lwe nawulira nti kati nsobola okudda awaka nengula emmotoka zino eza taxi okundeetera ssente buli lunaku nensigala nga nkyakuuta ennoni yange 11 naye najjanga e Uganda oluusi emirundi 2 mu mwaka olwo omukyalo oli naye eri ndi naye eri era nagenda naye wa ku Mugugu kuva ku university ku Mugugu tuli ffenna kugenda South Africa ku Mugugu buli ruutu mu mmotoka tuvuga yandagira nti eryekkoona nga liri sharp kendeezaako era mbadde nda kugamba nti obulamu obwo nga buzibu kuzimba nga mwami yekka omukyalo ono yali luddawa omukyala nalinga naye n'omukyala naye musomesa era naye administrator in an international school mu Uganda era naye musomesa okomawo kuno bizinesi zonna ozibuusa amaaso ogamba kangende mu taxi nali ngamba mukiri ekitundu ekisooka abantu abasinga bw'afuna looni agamba kanfuna obukadde 23 ngula ekitaxi nkiteekaawo bibasaze abamu ne babyejjusa ne batuuka n'okubasiba ne batuuka n'okutunda bye basula lwaki mu bizinesi zonna wasalawo taxi yereeta ssente buli lunaku kwolwo buli muntu alina ekintu kye nze nagamba nti ssente zenzize nazo nga capital siina mulyako nakusooka kumusiga nagulirawo taxi ku lunaku lwe natuuka wandizimbye rento ez'abapangisa kati ekyo kyonna kigaana omukyalo wange ye byalimu ekyo kyonna kigaana nze okubeera ne rento kuba omusajja nga nze yeesobola
ate mbeere nga nzija ssente ku muntu ateesobola. Omuntu ajja okupangisa taxi batugamba kyekintu ekita ssente omulundi gumu aba agivuga ku Jinja Road nefuna accident. Nze nkozesa numbers. Ngula nnyingi nga buli kintu bw'okirabye emmwanyi nga bw'olabye nti nina emmwanyi ezisukka mu mitwalo 15 nga bw'olabye nti emiti kalitunsoona asukka miliyoni nga bw'olabye nti ziizo nnyingi nkozesa numbers. Nkugambye ku lunaku olwokuna nga nkomyewo e Uganda nali nina emmotoka 4 kati gwe mbulira zonna nnyalo kitya ambadde alina ekimu yasala olumu naye nga ziri 10 zonna ne bajja ne bakubikira tekisoboka. Ekyo nakyo njagala okukiwaako amagezi. Bw'oyingira mu kintu gaziyaamu naye kinyikize. Kati gamba nga okulima, abantu abasinga aba klasi yaffe bali miti, so balindiridde emiti bw'oba olwadde nga teginnatuuka bagisala ne bakutwala ejjamani okujjanjaba. Oba school fees z'abaana bwe ziba omwana ali ku university nga bazeetaaga ng'emiti teginnatuuka ozijjamu. Kati lwaki nze ojja kuntubala nti ndi mu bulimi naye tolabye nga ebijanjaalo birabyemu nga bikuze gundi kasooli mulima, ebitooke mbirima, bino ebijanjaalo myezi 3, kasooli myezi 4, ebitooke mwaka gumu, emmwanyi myaka 3, kalitunsi myaka 67, emisizi myaka 10, emivule myaka 10. Yonna generation buli stage yonna era nze nkimanyi nti ku myaka 65 nja kuba nsala mivule gyange egyo oba nja kuba nsala misizi egyo ku 55 nja kuba nsala bw'osimba gino gyokka egikula amangu bw'ogisala ng'ezo sente ozifuna ng'olina emyaka 56 bw'owangaala paka ku 8 buli kintu kiyingiremu. Yes okinyikize. Kati abantu bw'ogula takisi emu manya nti ejja kusala. Takisi zirina kuba 3 manya nti emu olunaku ezo zifudde kanyingize zino ez'ebbiri. Kati anti obuzibu we buva abantu okubeera nga ali mu kinnya n'asaba enkumbi nti njagala okusima nveeyo mu kinnya. Omuntu ali mu kinnya tosaba looni kubanga looni eyinza kubanga ogenda kusima kinnya kikungera kubbika. Batugambe ennaku zino tetukyasobola kwekulaakulanya nga tetufunye looni kubanga kasala katono. Nange nzifuna naye oteekeddwa kyenkugambye looni eyo liteekeddwa kuba ddaala eri kujja mu kinnya. Naye abantu amala kubeera ku kisenge ali bubi nnyo n'alokalooza okufuna looni. Naye nze banka ze zinneegayirira okumpa ki looni. Olina okuba nga oli healthy, akawunti yo nzijuvu ntereevu. Banka neeroka egamba nti okukwongezaako ogaziwe bwoti ezente ozirabye ziri wano. Mbabuulidde ne mbagamba nti ezente Bank of Uganda facility bagiyita Agricultural Credit Facility eya Bank of Uganda. Be bankubira essimu ne bagamba tulabye ente ennungi ku Facebook, toyagala kugaziyaamu. Ne bampa loan, ne bampa emyaka 2 sisasula, ne bangamba ne interest ozza katini. Wamma katumulemu buulire account ogifuula otya healthy nebanga esobola munnange n'okuyamba okufuna loan ye capital ono omuweza ddi kuba amanyi bangi muli eyo ofuna omusaala gwa mitwalo 5 oba kakadde olina okusasulako rent olina okulyako abamu muvuga mukatono katudde tovaawo